Yes, balungi balamusizaako mikwano abandaba mwe balekulaba mu misomo gyange gino gye mbatuusaako anti amannya mpitibwa Ssenga Muto Omumbejja Sarah ku lusuumu nga nze mbeerawo okubeera nga mbatuusaako emisomo gino mbeebaza nnyo bannange sisobola gaana beebaza abalungi bange abalaba emisomo gyange gino ne muwaayo obudde ne muteekako data ne mugamba kamugende ku YouTube mulabe emisomo gino bannange ate mumusinga kintu kino kubanga mwewaayo kitegeeza mufaayo okuyiga n'okumanya biki byensomesa ate ne neebaza n'abo abankubirako ne munoonyaako nga mwagala ebirungi bye nnina ate nammwe mbeebaza nnyo nammwe abankubirako kunneebaza kwekyo kiki kye mba nkoze emisomo gino neewaayo okubeera nga ngisomesa tubeeka ebyokuyiga bye tujjamu era kinsanyusa nnyo gwe agiyize awuli alabye n'otokoma kulaba wabula n'obaako by'oyiga ne by'ojjamu. Kakati nno n'olwaleero bwente sibaluyiseeyo mbaleetedde omusomo omulungi naye ng'omusomo gwa leero gwe ndeese gugenda kuba gukwata ku kukyalira nsiko era nga njagala olwaleero tulabe okukyalira ensiko oba okutyaba enku kitegeeza ki. Kati nno gwe omukyala ali eyo njagala oteekeyo amatu naawe omwami ali eyo kubanga bino bikkwatako kubanga njagala naawe omanye abakyala bano oba ekintu ekyo kye tukola kituyamba ki naawe omwami njagala obeere nga oteekebwateekebwa naawe otegeere ekintu kino kituyamba ki kati no twagala tulabe okukyalira ensiko oba okutyaba enku kyeki okukyalira ensiko oba okutyaba enku kwe kuteekateeka omwana omuwala n'omuteekateeka n'obaako ebigambo obaako akafo oyinza okumutwalaako ekusifu edda bassenga abaffe batubaagako we batutwala natugaa jangu omperekereko tugende tutyaba enku kati gwe wagenda ng'olowooza nti senga agenda kukutyabisa nku oba mugenda kwetikka binywa mu bireete senga oyo yabangako waakuzza n'abaako ebigambo byakubuulira n'akugamba mwana wange omwana omuwala bw'atandika okkula ayina okubeera bw'ati omwana omuwala atannazza mukono mabega ayina okubeera bw'ati omwana omuwala tukola bwe tuti bwe tuti era yabangako ebintu byakulaga by'oba olina okukola akaseera ako nno waabangawo okutya kungi ng'ogamba yii senga ate kakati agenda kuŋŋamba ki ate kati senga biki byaŋŋamba byesitategeera era senga oyo yakugambanga ti singa tokola mikolo egyo bajja kuteeka mu sitenseni oluusi enkoko ebeere nga bakuyiwayo obulo ejje ebubojjeyo kyakuleeteranga okugamba aa kankole senga kyaŋŋambye sikulwanga banteeka mu sitenseni enkoko ne banjiwayo obula enkoko nembojja kyaleeteranga omwana okukola ekintu ekyo mu bwangu ekintu kino tukikola tekiriiko kutulugunya wabula obuwangwa bwaffe era kaakati tulabye nga obuwangwa bwaffe buli muntu yenna yenna akikola tebiriiko ggwanga nti ate lino oba lino oba lino buli muntu yenna yenna akikola naye ffe njagala olwaleero tulabe omwana omuwala yatandikiranga ku myaka emeka okubeera nga agendako ewa ssenga oba okuba nga ati agenda atandika okutyaba enku emyaka omwana omuwala gy'atandikirako tutandikira ku myaka 11 emyaka 11 omwana oyo ayina okuba nga atuuse mu P5 oba mu P6 okuba nga abeera nga atandika okukakkalabya emikolo egyo omwana oyo fedda biseera biri nga amasomero ag'edda gaabanga ne ba metroni sinakindi agamu gapangisanga ne bassenga oba galeeta nga gafunanga ba metroni ng'emikolo egyo gasobola ba metroni basobola okugikola obulungi ne babateeka mu ssomero ne bagamba musomese abaana mubabuulire ekyokkola era ba metroni abo baalondangamu abaana abatuusizza emyaka egyo ne babagamba mujje tulina be tugenda okusomako era baafunanga obudde nga bavudde mu plepsi ne bafuna obudde metroni n'atandika obuulira abaana abo tukyalira ensiko tukola bwe tuti ne bwe tuti era abaana abo yabagambanga olwaleero mbayigiriza n'enkyanja bayigiriza awasigadde mweyambeko ne mikwano gyammwe abamu tweyambayambanga abamu ku masomero tweyambayambanga oluusi mukwano gwo nakukwatako naawe n'omukwatako wabula ekireeta okutya nti eddagala lye twakozesanga ku luli tetukyalikozesa nnyo ate kati olw'ensonga nti eddagala liri lyabangamu ekitengo oluusi ng'abaana babawoza ate kirumya ate kizimbya kakati ate ebyo tebikyaliwo nnyo tulina eddagala lye tubeera nalyo
lyetusobola okukozesa obulungi, ng'ate omwana talumiziddwa, ng'ate tayisibbwa bubi, ate nga omwana twamubuuliriranga. Bwe twatwalanga omwana mu nsiko okubaako bye twogera naye, nga tumubuulirira paka na kati. Omwana oyo baako ebigambo by'omubuulirira eby'empisa, munnange otandise okukula, munnange omwana omuwala w'atyaba enku zino, enku zino zikuyambako okufuna ebbugumu, enku zino zikuyambako okubeera nga enfuufu tekuyingira, tutambula ng'oli nnagalaale. Omwana omuwala alina okubeera n'enzigi ezimuggalira okubeera nga tasobola ggwa mu bulabe bwonna. Ekyaleeteranga omwana oyo ogamba, nina okufuba ndabe nga nkola ekintu kino, kubanga senga ngambye omwana omuwala alina okubeera n'ebbugumu, empewo teyina kunnyingira, nakola ekintu ekyo nga tukimwagazisa. Si bye ebigambo byokka bye tubuulirira omwana oyo. Omwana oyo tumubuulirira ebigambo eby'empisa, ate munnaye nga bw'otandise okikula, otandise okukula, abantu bawe ekitiibwa, munnange buuza abantu, teweegira nnyo kwekyekalira ku bantu, kubayisaamu maaso. Obubeere buubuno butandise okusuna, obubeere buno nga bwe butandise okusuna. Olina okufuba okulaba nti munnaye tebukuwaga, olina okubeera ng'abantu obawa ekitiibwa, munnange kubanga okoze eki, otandise okkula. Kaakati era abaana abo twabongererangako nti nga tonnazza mukono mabega, kuba ensonga ezo tuzikola omwana tannazza mukono mabega. Bwe njogera ebintu bino mmanyi bulungi nti musobola obitegeera, abatakitegedde era obujja kuyita ku nnamba yange yange yennyini ey'omu ngalo, onkubireko ongambe, senga kino okuzza omukono emabega kyo saakitegedde, wabadde otegeeza ki? Kuba byonna jagendanga tubisomesanga tulabe nga tubaako bye tuyiga. Kati bw'oli okimboza nja kukubuulira, naye ng'omwana waaba tannazza mukono mu mabega waawe, alina okukolera emikolo egyo olw'ensonga nti wazza omukono emabega bitandika omuziwalira, sikini oluusi etandika okukalubakaluba, ebadde egonda, so ate wano sikini yeeba egonda ng'asobola okikola nekimwanguyisa. Kaakati nno ggwe omukyala ali eyo, omwana w'omuwala yennayenna muyiga okkebera abaana, omwana omuwala ng'omuzadde olina okuba nga omanyi bulungi nti omwana wange muzadde naye enkuku eziri, era omukeberako, era obuntu obwo obulabayo bulungi nnyo, bw'omukebera bw'oti ng'omunaaza. Katonda atutonda kwe buli, ekiraga nti yatuwa buwi magezi n'atugamba nti tulina okubeera nga tubutyaba busobole okubeera nga bukola ki, buwanvuwa. Ate era bo weba buweddeyo, era olaba nti kati ko kaweddeyo tekaliiko kukola ki, era olaba nti wokebera omwana wo nga tabulina, era omanyirawo nti omwana wange bw'atyo Katonda bwangeredde mulema, kubanga obulema buli mu bika bingi. So ozaala omwana ng'alina engalo nnya ng'olugalo olumu teruliiko, kati awomanya nti oyo mulema, naye nga obulema buli mu bika bingi. Kati okifuba nnyo abakyala, mukebera omwana ng'omunaaza, osobole okumanya kiki omwana ono kyakola ki, lwaki talina kino, lwaki akola bw'ati. Bwe tuvaako ku nsonga eyo, twagala tudde ku nsonga y'okuba nti obuntu bino biyamba ki ggwe omwana omuwala agenda mu bufumbo. Kati eri ku nsonga z'abaana tuvuddeyo gye tubatandikira, kati twagala tulabe ggwe agenda mu bufumbo bikuyamba ki. Omwana omuwala agenda mu bufumbo, ebintu bino tubaako engeri gye tuwongera okukusomesa myaka 18, kubanga obeera okuze. Kati awo tutandika okukuteekateeka, era ne tuba senga ne tukuteekateeka ne tukugamba, munnange ogenda mu bufumbo, ojjukira ebintu bino bye twakola, weebiti ne weebiti, ne tukyalako ne tutyaba enku ziri nti enku ezo zirina omugaso bwe guti ne bwe guti, enku ezo zireeta ebbugumu ku mukyala, omwami omulekanga n'azikwatako, kubanga buli wandizikwatako ziyina engeri gye zimusitula obusimu nga ye, ate kugwa omukyala zikusitula nnyo obusimu kubanga zireeta obwagazi obuyitirivu ku mukyala. Ate naawe ne tukubuulira nti munnange, ne tukubuulira nti olina okuzinaaba zibeere nga zitukula bulungi, era ne tukubuulira nti owe oba zinaaba olina okuzinaaba bw'oti ne bw'oti, ne tukulagirira ennaaba gy'olina okuzinaabamu okusobola okuzikuuma nga nnyonjo, zisobole okukuuma ebbugumu nga toliimu kasu konna. Era ne tukubuulira n'empaakinga yaazo, ne tukugamba bw'omala okuzinaaba omaze ozikaza bulungi, zipaakinge, ziteeke bulungi nnyo wali we ziggalira, omwami waayita omalirize, oteekewo bulungi nnyo, abantu baffe bano babikkewo, ge twaliyisa amatama ne babikkawo bulungi nnyo, n'oyambala bulungi
nnyo empaleyo n'otambula n'ogenda gy'olaga. Kaakati gw'omwana omuwala era emigaso gyazo nyingi nnyo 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 enkwezo. Faayo nnyo okumanya. Ate bwe tuddako ku sayidi y'abaami ku mwana omuwala agenda okufumbirwa, abaana abawala bangi nnyo bakomplaininga, omwami nze tabimanyi nabimanya, abibuuka enku n'atazikwata nako. Nedda, abaami kye mukola nsobi. Oyo omwami akola ekyo kitegeeza naawe toli muteeketeeke. Tuteekateeka omwana omuwala okugenda mu bufumbo, n'abaami muteekebwateekebwa okugenda mu bufumbo. Omwami omuteeketeeke ye mwami agenda okubanga bw'alaba omukyala ngazze ng'amanyi ebintu ebyo byonna, omwami mukyala yatyaba enku zaawera, ye mwami gw'ojja okulaba ng'atandika okubeera ng'enkwe zo tazibuusa maaso, amanyi enkwata yaazo, amanyi kwegamba empembejja yaazo. Omwami omuteeketeeke era bw'oba tozirina akugamba, naye ggwe munnange wakula n'otuuka wano tewaliiko bassenga, tebaakugamba nti waliwo ebyokkola? Oyo ye mwami omuteeketeeke. Era omwami omuteeketeeka wakugamba woba tewaliiko byakkola, bwebaba tebasobola kukugamba kubikwasaganya, gendako ewasenga omugamba akubuulire. Oyo omwami baba bamuteekateeka. Era ye mwami gw'osanga ng'akusanze ozirina enkwe zo nga wazityaba bulungi, n'asobola okubeera nga akwebaza n'akuwaayo n'ekkalabo n'akugamba, mukwano webale kutyaba nku, kuliko obubalagaze, kubanga munnange enku eyo weba waliwo zityaba era oyitamu mu nsiko eyo gy'oyita era osangayoko obusotasota obubojja bukikiki, n'osobola okububuuka okulaba ng'obuyitamu. Kyentegeeza osobola okuba ng'okitegedde bulungi. Bwe tuddako ku era kati kyengezaako okugamba nti abaami nammwe mufube okulaba nga muteekebwateekebwa okuba nga musobola okukola ekintu kino. Amawanga gaffe ga njawulo, naye bo abaana abawala tebafubye okwerwanako, naye abaami mmwe simanyi, abatateekeddwateekeddwa waliwo bakojja. Gendako ewakojja, w'oba olaba kojja tomweyabiriza, mbuuza omboozo ngambe senga naye wayogera ku kino nti n'abaami babateekateeka batya, tujja kubaako era engeri gye tukola ki gye tukuyambako. Bakojja babaawo bajjajja mwami, babayitanga na bajjajja mwami, bajjajja mwami baafangayo nnyo okubeera nga be bateekateeka abaami baffe. Bwe tuvaako ku nsonga y'abaami, waliwo eddagala nga bwe mbagambye nti nga lyo terirumisa, ng'eddagala eryo kati akadagala kano tukayita akakusika. Naye ate akadagala kano katuyambako obulungi nnyo, osobola okubeera ng'akadagala kano kakuyamba ggwe omukyala okwatako bulungi nnyo, n'oyiwako mukasaanikira bulungi nnyo. Bw'omala oyiwako mukasaanikira n'okwata engalo zino ssatu n'oziteeka mu ddagala lino bw'oti n'okwata ku nku yaffe eri ku lukuu lwaffe, n'oddamu n'okwatamu engalo zino ssatu n'era n'okwata ku lukuu lwaffe, n'okwata engalo zino ssatu olukuu luno n'olukwata bulungi bw'oti, naye ate n'obeera ng'olugalo luno olukuyambako ddusika nga luluzza wansi. Ensika eyo naye egezaako okwanguya, ensika eyo nayo yennyini mulimu, waliwo ensika gy'osika nga tegenda kwanguya lukuulo, n'abaawo ensika gy'osika nga egenda kwanguya olukuulo okubeera nga lukola ki, lukula mangu, lukula sipiidi. Ate nga kwegamba ngu olukuulo tyabe, naye nga kwegamba lusava nga sika lusoggo, sika tittiriri nti ojja kateeka muliro kakole ki, kanguwa okuggwaawo, naye nga oluku lusava nawe roga nti natabye oluku, naye baaba luno lusava lugenda kufumba emmere. Kati ensika eyo olina kwatisa engalo zino, mwe abaaba tebakitegedde, abaana aba tebasobola kubeera ng'enku zino muzisobola ozeetyabisa. Osobola okujja ffe basenga awo we twaviirayo ne tugamba katujje tuyambe ku baana abawala, katuyambe ku baana abawala, kubanga abaana abawala ne basenga baabwe bennyini abamu be babazadde nabo oba bazaalibwa mu bika tebabimanyi, abamu nabo tebabimanyi, tebabibagamba, tebabitegeddeeko. Kati ffe we twaviirayo ne tusalawo tujje tusomese eggwanga, tubuulirire abaana abawala ekyokkola, tubateeketeeke, kubanga omwana omuwala w'agenda nga tajjudde si muteeketeeke. Ffe abakyala ate ffe tusigala tuswala mu nsonga eyo, naddala basenga ffe, era owulira nga gw'oswala. Wasonga ate obufumbo bw'omwana omuwala omuteeketeeke
teke n'omwami omuteke teke bannaye obulaba nga bubeera wamu babaako ebintu bingi nnyo bye babuusa amaaso babaako ebintu bingi bye beesonyiwa bye bayitirirako ne basobola okutambuza amaka gano kubanga baateekebwateekebwa kati ffe we tuviirayo ne tujja tusomesa eggwanga tubeeka ebintu bye tubalaga nti ne ssengaawo waba teyakubuulira alinze essaawa ya kasukaali nti anti omwana wa mwannyinaze afumbirwa gangende nfune kasukaali akuluno tagenda kudda ku ekyo ajja kufaayo okumanya nti awe nalaba omusomo guli senga muto yali ali mu kusomesa bw'ati naye ate nafunamu ekyokuyiga kambeeko nange kyeŋŋenda mpe mwana wa mwannyinaze agende afumbirwe nga muteeseteese basenga nammwe mufeeyo abaana abawala tebakyabaagala basenga abamu ab'omu famire tebakyabaagala lwa nsonga abaana mugaana obbafaako ebintu bino tubisomesa mu biraba ne mugaana okufa ku baana b'abannyinammwe ne mutuuka abaana ne bagenda mu bufumbo nga tebafuddeeyo n'ojja buzingo oyagala sukaali omwana n'osuulaeyo tomulambuddeeko tokolaki ne mujja muzola okuba oyagala gomesi naye ng'ate tofuddeeyo lwaki mwagala ate mubeere nga abaana bano mumulowooza gwe obeera toswala era oba oswala kati ovala abaana bano beewaayo oluusi nagaka nteekemu oluusi kentaddemu nayokaba katono nteekemu ebigere ŋŋende wassenga muto abeeko byansomesa njige mujje tubeeko bye tuyiga kuba bye tuyiga bingi ate twagala twongere okulaba nga eggwanga lyaffe litereera kubanga wano mu ggwanga Buganda ebintu by'obuwangwa tubitwala nga bikulu ate nga si wokka bannange tuleme kusuulirira bya buwangwa ebyobuwangwa bisigala bya buwangwa omukyala eyatyaba enku zo asigala mukyala ajjudde ate ng'olaba enku ezo we yatyabira enku tugambye nti okutyaba enku gwali eyalowooza nti ate enku zikola kyete enku tutyaba olugalo luno lwolaba ne tulumalayo tebabalimba era bw'olukwatako bw'otyo olulaba nti enku olugerageranya n'enku n'olulaba nga luweddeyo bulungi luno olwa wakati era enku ogiwulira nga tekyatambula tekyava mu kifo olukulu wulira nga terukyava mu kifo n'omanya nti luweddeyo wabula bw'oluta lubeera mu mirembe gyalo bwe lutyo nga kyeyagala byakyo tekirina buzibu tebaddamu balimba mbu ate ne zikwekweyasimanya ate ne zikola bite nedda nedda bannange luliddo lulina we lukoma era n'oluwulira nga ne woolutwala otya terukyagenda lukomye mujje tutyabe enku mujje tukyale mujje tubeeko bye tusoma mujje tutereeze amaka abaami mufeeyo okubeera nga mwogerako ne bakyala bammwe mubabeeko bye mubagamba abakyala bafeeyo okulaba nga bakola ki nga nabo batuukiriza bye balina okukola gwanaaba alina bye weetaaga bingi nnyo bye nnina enamba yange eri 0704 905 244 0704 905 244 namba ya ssenga muto oba weetaaga ddagala ojje tulabe nga tubeera tuyina engeri gye tweta tupakejinga ekintu ekyo olabe nga mu butuufu omukwano waka weeguli tubeeko ebigambo bye nkusomesa mujje tusome ojjako nsomesa omuntu sekinoomu nsomesa bridal shower nsomesa emisomo abantu nga muli bangi musobola okwekuŋŋaanya mu kikomera ne munkubirako nenzija ne mbasomesa musobola okubaako omutula wonna oba ssomero nenzija ne mbasomesa bannange tuleme kusuulirira bintu bino waliwo ebintu by'ogenda okugamba nti omwami takyafaayo naye nga nawe omukyala tofuddeeyo togendaga nti ndaba tebafaayo olw'okuba owulidde munna agamba wamma nze wange tabyagala ng'aliwo atabyagala atabyagala si muteeketeeke atabyagala teyateekebwateekebwa kubanga tabimanyi wabula bw'abeera abimanyi nga yateekebwateekebwa ojja kulaba ng'akola kyata abakyala mulekeraawo okuwabya bannammwe bannammwe mubabuulire amazima nga mu mukyala omuteeketeeke yali bw'ati yalina okubeera bw'ati yemukyala ajjudde enkusi ze zijjuza omukyala okubeera nga ajjudde wabula mu nku ezo ze tubeera tugenza okutyaba tulina bingi bye tubabuulirira bye tubasomesezaako tetutyaba butyabirukoolo nga tetulina bigambo bye tubawa bigenda mu bufumbo tetutyaba butyabirukoolo nga tetulina bigambo bye tuwa mwana ono bigenda mukuza mu nsi eno ng'ensi emwanguyira bw'ona okola ekyo ojja kulaba nga buli kimu kyonna kyonna kyanguwa ne bazanya baagala emisomo gyange ne bazanya bangoberera ku YouTube osobola okusabusikuraibingako senga muto oteekamu senga muto S2 n'obeera nga osobola okugenda butereevu ku YouTube n'olaba ku misomo gyange neewaayo okubeera nti emisomo gino ngibawa mu butereevu gwe kyoba ky'otegedde at least onkubireko tubeeku bye tukwasaganya jjoono ne ku ddagala
Obwagazi abakyala tufube okulaba nti obwagazi buno tubuteekawo kubanga family planning ezimu zetukozesa bitwononedde obwagazi, amaka tegakyeyagala, bizibu bingi, naye nga mujje tutereeze amaka, tutereeze amaka bannange, enzizi tuziggule, tugule enzizi kubanga abaami tewali agenda kulinnya lusozi nga agenda kolaki alaba kwegamba agenda yenna yenna enfuufu emukuba olowooze nti nno ajja kubeera ng'alinnya olusozi olw'emirembe. So w'anaalinnya olusozi olwo ng'agenda anywa ne kutuzzi n'awummulako, n'anywa okutuzzi n'awummulako, ago nno ge maka. Nkakasa nti ggwe alaba omusomo guno ontegedde bulungi nnyo. Mujje mufune ku ddagala, mujje musome, mujje mubeeko bye muyiga, onoonyeeko 07049052444. Senga muto, Omumbejja Sarah Kulusoma, nze nkutuusaako omusomo guno.